Okay, tuli ku Uganda lifestyle. Nze waswa Emmanuel. Muli mutya mikono gyaffe abatuwagira. Mwebale nnyo okubanga mutuwaakadde. Ne muwayo time ne mu subscribing ku channel eno eya Uganda lifestyle. Mwebale nnyo okubanga mutuwadde obuwagizi, mutufudde ab'enjawulo, mutufudde bannambe mu ndowooza. Thank you so much for that case. Kakati Bebe Organic tukola naye ku Jesco Beauty Center agenda akujjanja byonna gw'olina omulwadde mutwale ku Bebe Organic. Dr. Senjobe Richard waali okubanga kuwasaganyiza buli kimu tukozesa natural foods okubanga tukujjanjaba. Okay, agamba ki Uncle Lukwago M&S Property Kawanda webali kubeerayo. Kakati Bebe Cool Moses Sali kirabika ebintu byanze ofuuka ebizibu ebintu ebibadde ku nsonga z'okusaagirira music batandika mpola n'agenda ng'ayingira ebifuzi mpola engeri gy'abagira President Museveni n'omukwano gw'amulinako omungi. This time around waliwo okutiisatiisa okufulumye kuno kuli beyond kyetulowooza bulijjo tubadde nga tubirane nga tubitola ng'ebyolwali naye n'ensonga yandiba very serious era ng'egenda eri omukulembeze w'eggwanga by the way mutabani w'embeera gy'ali musinnungi according to what's happening mwami Moses Sali Bebe Cool kuno okutiisatiisa kuli serious saagala tukitwale lightly but waliwo ebiriwo nti okufa kwe tubadde nga tuwulira mu bantu ab'enjawulo kwandibanga kutandika Bebe Cool waliwo messages ezazze nga zimutiisatiisa okumulalika okummutta ng'asooka basomere nga bweri tugenda kubanga tugitematemamu tugitunule mu ndaba ennene according to what's taking place. Bebe Cool yakoze post eno eri mu luzungu naye tujja givunula mpola okusinziira bwe tuli abakamanyi. Agamba nti threatening me won't work. My mother is over 70 and she has seen it all. You causing harm to her won't make me support your ideas. Uganda's opposition supporters think they will threaten their way to leadership. Wish you luck. Mu bufunze buno obubaka bulimu okutiisatiisa mama wa Bebe Cool gwe twategedde konti alabika wangalira mu America kumutiisatiisa n'okumutta wala bavuddeyo omu ku bantu bano bamuyita Kojjo Omugezi ngenda kubasomera posta nga bibiri tuleke ntubyogerako. Bebe Cool agamba nti this man is an ex-ADF rebel in Uganda who got asylum in Ireland, now sending threats to Ugandan mother. So you are so weak to a level that you are now reporting to threatening women and children. Fine, go with your mission, but remember, tewali gwe bajja kubajjamu mbaawo. As for me, I'll wait for next assignment and work results will speak again. Ekiriwo waliwo okutiisibwatisibwa okugambibwa nti waliwo omuyekera Bebe Cool gwatugambye yafuna asylum omuyekera wa ADF ADF eno Allied Democratic Forces eno kabinja kano kaali kalwanira mu bitundu by'e Kasese mu nsozi za Rwenzori eyo ke kamu ku bubinja obwatigomye ennyo gavumenti ya President Museveni mu myaka gya 2009 awo 98 ebiseera ebyo 2021 nga n'okusala obusazi okuva e Kasese okudda e Kampala basooka kukulowoozaako nnyo batoli wa ADF akabinja kano akabajjame bayimu omukono gw'abajjameeru mukulu n'abalala just a brief atakimanyi kye badde bategeeza wano. So akabinja kano kazenga kafufugazibwa President wa Museveni azenga kwabakuba okubamalawo ba rebel group bana bali bagalo wambe Entebbe n'abali balowooza okwagala okutemako Kasese bagifuula ensi ku lwayo. A little picture about that. So bagamba nti ono mu ex rebel yaliko omuyekera taba wakusaaga muba mutege kye bategeeza yeyita Kojjo Omugezi omu ku bano bangi bazze bakwatibwa abamu badduka ne bafuna asylum kwe kuddukira mu nsi n'ofuna obudamu. Ono Kojjo Omugezi agambye okuba nga ali mu nsi gye bayita Ireland mwe abali abali Europe mukimanyi Ireland eno yemu ku nsi eziranye UK bali awo waawo. So bano ono nti jafutuka ali mu kutiisatiisa Bebe Cool ayagala kutta maama we. Kati kambasomere post y'omusajja ono Kojjo Omugezi ono okuva Ireland agambibwa okubanga y'omu ku bali mu lukwe osanga olwagala okusanyawo obulamu bwa mama Bebe Cool. Ono agamba bw'ati Kojjo Omugezi post eno yafulumizibwa ku ssaawa ndooza nga 4:21 lakaffe tugikozeemu leetimuko but agamba bw'ati I have managed to find the address and full names of Bebe Cool's in fact I'm saying Bebe Cool I'm saying Bebe Cool's mother in the picture next
is I am sending her an ultimatum to whether speak to her wasted son or she face the consequences. Nti ategedde mama bebe kulu wali mu kaseera katali kola agenda kuba musindikira obubaka ultimatum okubanga either bebe kulu ayogerako ne mama bebe kulu ayogereko ne mutabani wo musirusiru oba mu wasted son wasted son kwe kakigambo kibi gwe mulabako ye mama bebe kulu mu kifaananyi ate akafaananyi kake mulabaako simanyi Wycliffe asooka baterayo yoyo kaposta kaliko kojja omugezi atiisatiisa okutta maami we bebe kulu. Ebigambo bino bikaawu nnyo biringa omususa tebiwooma kuwulira ddala bubanga gwe muntu nga bebe kulu kompyuta kejira loadinga obubaka omu ku bwasindikiddwa. Ngenda kubasomera conversation endala eno ngezaako okubanga nkiwa time okuvunula ebirimu. Conversation endala eno eri wakati wa bebe kulu nono eyayitako jjo omugezi amusindikire obubaka. Amugamba bwati, just keep your eyes wide open and your ears attentive. Ko bebe kulu namuddamu nti keep yours close to I'm finding you and your group. Ono guy namugamba nti I will show you how to kigambo kya tabu nnyo kino kankosewe kyangongo. I will show you how to do Zuwena properly. Abamanye ekigambo kye kiriko FUCK. Sagala chatula kuba abantu bangi batugoberera. Namugamba I will show you how to do Zuwena properly. We shall do your wife right in front of your eyes man. Kino kibi tokulira mukazi omaaso go ng'olaba bwoti si byangu. Ko bebe cool I'm waiting eagerly bogus full nti nkulindidde musiru gwe. Ono namuddamu kojja nti when my mission is accomplished I will remind you nti nga maze okukolako ebyambi bino nja kujukiza omuli biri ebyokugira Zuwena bwati. Nagamba nti it's just a few days from now. Ko bebe cool and it's just hours from now nga nyazayo omuliro nti gwe bagamba nti kyaliko nnaku nze mbuzeyo kaseera katono. Ono kyava mugamba nti you think it's a game tokayita kazannyo but a game will turn into 2 years full as your name. Byoyita omuzannyo gajja kuba maziga. Nama namugamba naye kwesuze kisajja gwe I'll finish your time anyway. Post briefly nama bali ku social media nebe bemulamusa okwesomeramuko bigo byamugamba si byangu omuli okugira mukyala we nennyina maaso ge man birego olino batabikoze nga byogedde bogezi kuno kuwebula so kino kigenderi bonna abatwala obukulembeze bwaffe. This issue is very serious. Tubadde nga tuliwo mu bya doi politics bobi biki naye n'ensonga ndibanga erinnya enkandago ensonga erabika ng'entono ne revolutions gye zitandikira yonna n'okuttingana bitandikawo ebiti okitegeera bibanga ebyokusaaga etunisia okwekalakaasa okwaviirako omukulu mu bamuyita Ben Ali abadde abakulembera okuvaako president oyo yali abasumbuwa musajja yagenda neyeeyo kyamafuta mu kibuga wakati ng'ensi yo nekola ki era abo ne bakola ki ne bataama. Engeri eno ey'okubanga abantu battingana ono mu ggwanga naddala prominent teyakatandika. Abantu abasooka mu 10 battiddwa naye nga basobola kulaalikibwa. Muhammad yakyogerako Muhammad Kirumira nti yawamukatiisa mutta baamukuba amanda temwamulaba. Kikaweesi naye yakyogera ne bagamusimula okitegeera babiriga baasimulwa mu bintu by'okusaaga. Are you getting it? So nengeri obaka bujja mu kutisibwa bwe kutyo kati bebe kula bana yavudde ne yokubira omulange bitunga bino saga bitunule lightly. Something can happen seriously mbulamu ono guy okitegeera kati awosimanyi abasajja baffe mwali mutukubira emiziki gyaffe emirungi mwasala ogenda mbya bufuzi tewali yabatuma konula ggwanga lino mbawulira mazima mwandisigadde mbya mmwe ne mutukubira emiziki gyaffe kubanga some of us we eat through music tulya ku nnyimba zammwe wadde twasoma amawulire naye teri yabatuma kunula ggwanga bannaayo obulamu mu kikulu n'olwekyo n'ensonga muleme kugiraba ng'ey'okusaaga oba katemba but this issue is very serious. Bebe kulumuza okwanga mbiri awo ne bamukuba amasasi ne bamutta okitegedde ate mu reply ye bebe kulu alaga nti atabagala omutuusaako obulabe pa opposition. Kakati enkya n'eggulo ensonga za politics mu ggwanga muno zandibanga zongera okubeera enkaawo. So abanga abakuuma bebe kulu President Museveni musajja mumuwa obukuumi obwetaagisa ate ne bano mubakoleko search mumanye abana bayita bakojja omugezi wajja bafuutuka si byangu. Amanya nze waswa Emmanuel
mbasaasideko nnyo abayita mu mbeera y'okutiisibwatiisibwa Gagamel family ekibiinyi ekibaliko.